Happy birthday to you. To you. Happy birthday, dear daddy. To you. Happy birthday to you. Bana ye abimikwa no muneyunge ko sobolo okuza amazaliwa gumwagalwa wange Dr Katiko. Mwagalwa nkwagaliza amazaliwa amalungi. Omwagalwa nkwagaliza amazaliwa amalungi. Era nkwebaza olw'okundabirira n'olw'omukwano gwonna gw'ondaze n'omwana waffe Mahadi. Era abali eyo mutweyungeko tusobole okuza amazaalibwa ge. Era nsabe ku mulimu gy'oli meseji eno ekutuukeko. Era mbadde ndowooza singa mbadde n'obusobozi obusobola okukola okufunira ekirabo ekirungi nandiwadde nkikutuusaako nga surprise, naye eno meseji ejja kutuukako mu bulungi era nja kuba musanyufu ng'ogifunye. Katiko nkwetaaga.